Okay, Happy New Year mwena abatuwuliriza naye ndowooza omwaka katukutandikira lobadoba style. Omanye MC Katso oyo yagenze n'akola akatambi ng'agamba nti Bobi Wine agamba abayimbi nti baba bagoba eggulu biki, naye ate Bobi Wine mbu y'omu ku abo abantu abaali mu Parliament ne batasobola kuyamba baki bayimbi. Kakati MC Katsi mulina oluvannyuma lw'okwogera ebigambo byayogedde ku Bobi Wine, akatambi ka MC Katsi nkalina ngenda kakuzannyira. Penge aka Raymond Saufa Lucifer avuddeyo n'amwanukula n'amuyisaamu eggaali ate enzibwa ennyo Kamala. Ne penge muyina mu bigambo bye nga ayanukula MC Katsi baba kyamukoze kika. Amugambe mu ssebo togenda kuzimba kalina mu siriimu. Abantu bangi balwadde siriimu naye bali Wolande Msogwe. MC Katsi erinnya bw'oba oyagala ate kuzimba kalina mu Bobi Wine mbu omuvuma biki gwe atali muyimbi wekakkanye era weewummuze. Era video ya penge nayo njiina, wabula video eno mbadde nkusaba ogimpere like ate esobola okuba nti ate tambula ddala ku speed eya waggulu. Tugenda kuba tukikuba lobadoba style. Kansooke nkutuuseeko akatambi ka MC Katsi n'oluvannyuma nkutuuseeko penge Lucifer nga yanukula MC Katsi ku nsonga za Bobi Wine. Bobi obuleme nga ffe mwendo ngo tugitunze naye gwasooka otutunda. Bwayingira Parliament tewatuyamba wali ku bibyo. Kati ate gwafuna akasuwa akalala akaleeta ssente ffe n'otuleka eno gavumenti etandika otulabiriza. Netandika otuteekako obuntuntu balansi tuyingiramu ate gwali comfortable. Kamili bwe yajja okusaba kaadi ayingire eyo kwa mwali mwazirunda mwali babiri naye ate n'omukuba ekikono. Katamba tobangako muyimbi njagala ompulirize video yange esose ku muguno omwaka ku YouTube. Tobangako muyimbi MC Katsi ate sigwe osose okulwala amazi. Buli omu alina amazi ge mwana nenze onsanyusa gwe yakunda gati njagala kukungulira amazi. Fena tuyebase ku bakazi batusiiga amazi ge batusiize naye gwe yakulaga ati gwe ina amazi agali special. Abantu balina amazi gabwe ne basirise mwana naye gwe bakuvuga speed balamu wano nakutwale wa M7 bw'okolebu speech mu butayi buli awo oyambadde akasuuti wenda olinga empeke ya kapiso tekanoga oli awo palawuda bw'okoze speech ndi M7 akuwesiwayo bwambasada bwa siriimu M7 n'abokumma M7 si mudongo. So nategera lisigo so okulwala amazi bona batumwine balwala amazi egabasire gabajjamu n'amaaso. Gwe matako mwana kankubuuse oli fala nnyo kwogera ku Bobi Wine rasize kankubira bino bitu bya swangizi mwana. Swangizi simanyi wabina nkulabanga mbaswangize eddanga mosiba otambulira musobi baswangizi mwana. Abaswangizi ate badongo nnyo balinga bavuka beyabe makindi badongo nno nnyo tatali muntu wa swangizi asobola kulwana te muntu wa swangizi ali awo muno bugeto youth bafaka nnyo bali awo era babera ku TV kola balaba Michael Jackson azinda ne beparawuda webati oli fala nnyo rasta kankubuuse. Sigo sizo kulala sirimu mwana ne basirima ne bafiri bawala da sirimu ne ensi bali bakakamu oshekera. So bogamba nti Bobi Wine soda first gwe mata gongani oli muyimbi rasta kaliya joli na yesinga okube ya rais MC yenna nzamana MC bwe mansazeewo but I can MC for a particular artist not an event. Rasta MC okubera MC w'ekivulo gwosinga okubeera owa rais era MC yeneno video yammwe ngoli MC oli mazi. Nze ndaba omuntu mbu MC wa Burna Boy, MC wa Wizkid, MC wa Gundi. Kikyetegeeza nti oli MC wa Bebe Cool wa Bobi Wine ng'otambulira ku muyimbi gwe MC we baba bayimbi abene ba DJ babene MC baabwe mu America ne mu nsi ezisinga okubeera nga zaakulaakulana ne MC ng'obeera MC ku simanyi Kadanke simanyi MC ku Nkuuka simanyi wa Mukanji rasta mwana obo nonyomere ya leero nenze ekikuluma nje manyi kiva ku deviate nkujjukira era wali wenkana bwotyo nga Bobi Wine muto. Abali ku debate munanjulira vampino nzo umanyi njogera kwa alali. Omusajja yali yenkanira bwatyo nga Bobi Wine akubalaga n'amoti. Ne bajuliyana Michael Chris mbijjukira ngera takyuka nga yenkana bwatyo. Naye kimuluma nti benkana amujjukira Katsi asinga Bobi emyaka ne Kasenawo yadde lusuku lwayinza kuweramu nti njoyera mu bisosi lwange.
Bino bibeerawo ne guno omwaka mupya tuwingidde mwaka mupya osobola okwerwanako n'osobola okubeera nga weekulaakulanya n'obeera the next Bobi Wine oba n'omusinga nako topinga ate gweyogerera abayimbi nga ndasitabeera ku TV bw'obwekidongo ofunamu sente zigula zikapiso kuba oli mulwadde w'amazi beera ku bulediyo obo bw'obeera mu gundi amalibiyero buutu ebiira nga byesopaadizero bipali nga tebikutuuka nasitabeera eyo gy'omyukira obumwa ne bubeera ng'ettako lya chimpanzi Bobi Wine mulalamu nze actually buno omwaka mugende empola kontena zigenda banyigirayo mu Bobi Wine soda simukulunga beereyo machi ne muswangizi babanga badongo nga babeera ze balabazi MTV balaba bya TV nenga ku street siba gwezi togeza kumanyira muntu weka mocha sate machi ne mwabalaga badongo mbuli muswangizi ebyekidongo ebyo mu microlozi olinga na amazi mbo simanyi mbonze kemusikazi wala wafuna amazi ga rais toina mumba joyinza kusereyinza kuwonya bala mwakutute wa Museveni mbofuka ambasada w'abalwadde b'amazzi kuki Museveni mugezi Museveni akimanyi ne abasajja be abasooka yabambeeraga ku kiro balwala amazzi ne gabajjamu n'amaaso batumwine mbugojo ofuka ambasada obwavu buguluma bukujeyo n'omunio omanyire Bobi Wine gwe weetereze muzeeyi ulira tobangako topu wesite era tolibeera lasito ogenda kufa bw'otyo ng'oli munaku omutima katambo ogenda kufa oli munaku omutima kati olabye waggulawo byendabaawo kisinga abakazi abali desperate ebyo by'osobola okukola waliwo wasiga fiya amazi n'abeera ng'atambula ali awo talina kyakukola ali mu lihabu ebintu byamusobera yafunawo ku musajja omunayigeri yagenda okumuwasa n'omusajja omusibanyi omukiyiga yagenda okumuwasa n'omuwugula era fiye gy'oli yenna gw'omanyi nnyo amazi tawankana n'ensi kyekyo ky'osanga okwagala omusajja omunaku ng'alina amazi g'ennyanja amazi wagajja ku mwalo mbugomanyire Bobi Wine muzeeyi mbu Bobi Wine soda asiwe yamutaso gwe Bobi Wine bw'obwangwe kwogerera abayimbi obanko muyimbi tokola tomanyi abavuga kigwe kuba kivuga tokola nko ku beat Bobi Wine soda sigwana mwepalawuda ne mweteeka mu bintu by'ekidongo nti omuntu ayagala ku industry nga ne bwe musibuvaayo muno obusazi bwa siddi buvaayo gwe emusi tujja kujja mu mbeera zammwe mwemusi mwogere ku byammwe wuliriza kino kiralamu si gwasoza okubeera ng'oli mulwadde w'amazzi okategedde tujja kuddedda noonye emumbu ewonya amazigo oba kabombo kebawa enkoko nga ziwadde mulalama gw'omanyi totumanyiira Museveni yakumma ssente bw'obeera ambasada ensi ndwadde nnyo don't seek sympathy in this naffe tuli balwadde tulina ebirwadde byaffe twabaka ku bakazi tujjamu empale ne gwe wayera kwepositioninga nti gwe musiriimu mweyagala okuzimbira kalina ani akusesa Bobi Wine wamuju nkimanyi bulungi era ojjukira ku Sabrinas ebiseera ebyo twali babiri era twavadda tuli basajja bakulu ne gwe tulaba atusinga obugagga atusinga tutumu atusinga okumanyika oyo kitegeera kino rasita damu bino mbu abanira tibu molimba South Africa palawuda mu motoka awo olina okuba ne muzeeyi nkujjukiza tosobolerako ddala tolisobola Lucifer na Ebel nyoka amazi